Ekinana mu mwenda n'abaana b'okulijjole Kyoheirwe Eseza Kankiro n'abalala balajanidde bikikwatako okubayamba olw'okukandalizibwa nga tebafuna bwenkanya ku musango gw'ettaka lyabwe oguli mu kkooti ejulirwamu okumaze emyaka 45 nga guwulirwa so nga abantu baabwe bakwatibwa basangiddwa ku kyalo Kagalama mu ggombolola y'Entwetwe ekyankwanzi. Ettaka lino liweza yiika 640 nga balimazeeko emyaka egisoba 40. Wano ndimiddewo season 3 nga sinafuna n'engasooli mba amaze okutema layini nga baleeta abasajja bo nga bajja nga basimba ne bafuuyira eddagala we n'abandimye ng'akatuni ne bateeka mente zaabo ne zibirya. Ensonga bazitwala mu kkooti y'e Mubende era omulamuzi Joseph Mulangira eyaliwo n'asala omusango ng'agubasingisa nti tebalinawo ttaka olwo ne baddukira mu kkooti ejulirwamu batulaze ebiwandiiko ebikakasa obwannannyini ku ttaka lino. Ekyatutwala mu Court of Appeal okujuliza omusango guno baagusayira e Mubende. Joseph Mulangira ng'omulamuzi bwe yagusala titwakanya naye kubanga Jessica tiyategeera ettaka lye we liri. Jessica yagamba nti ettaka lye liri ku poloti 781. Bogedde okubonaabona ku balimu nga babazibira n'ekkuba erigenda ewaabwe. Mu kiseera kino nnyabwe pulesa zimukuba olw'okukwatibwa kwa mutabani we Eric Kankiriho n'abalala. Eseza Kankiriho agamba nti baatuuka n'okusengula ente n'embuzi zaabwe olw'ebinnya ebiwanvu ebyasimwa mu ttaka lino. Omushaija wange bakamukoma habw'itaka habw'okututaahirira bamukoma abaana babacomuka omyaka tutwireho aha nkaza kuhingirwa nahingirwa aha abaana bange teine owunye naha nyineho mukaikuru wenka nawe nimurebe embere yarimu mbwenyishaho obuyambi. Balajanidde President ne baminisita b'ettaka okubayamba. Wona bawatwara kati tusigazawo ennyumba zokka nazo baagala kuzitwara kati nze nkole ki? Emmere bagitwala. N'emmere bagitwala olwo olusuku lwonna balutwala ne muwogo n'ebyo bikarutuusi byonna. Ekyokulya mukijja wakati. Kati tugula buguzi. Omulamuzi James Kalemani akakasiza ng'ensonga zaabwe bwe zaatwalibwa ew'omuwandiisi wa kkooti. Ugambye bawandikire bagende wa chief registrar. Asobole kuba nga following up kumanya kiki.